wetuge ndako mwenzanyo gwewi konde wetuwa gerela nga yaliko nachinku mkubanga awumi za engomi mkwangiri ya Uganda hati kuoteke wali walio kubaita Kasimu Ouma mutabani we Ouma hakeenda kubera nga alabika ko mwusike onako lencha kukilabo obligato irango na yagala kubera nga da mitambo jatata we na yenga si agenda kulabika nti no akulembe demu wabula ya agenda kubera nga ajanga katanaliza obanga ajia abalabi ya chifu kumaso iranga uruwana luno lugenda kubera nga uwa mkwano wabula uruwana uruwa kasa meme lugenda kubera wakati wa mwana Uganda agobaita Henry Kasujja yapimidwa nga inobuzito wa kilo nkaga munya angatunkana na musajja wa kubamu kuanga elia di ala Congo agobaita Reagan yapimidwa nga inobuzito wa kilo nkaga mutanu iranga wanabagenda kubera nga wali ya matereke echa yonako urwencha wali kukilabu obrigato tuwabe ania gendo kubera omusale esaidi yeo nanga chenye nzo baga amba tinze netegekedde ddala era nga amaanyi nga omanyi nti no gava mu bantu nkoowoola buli omu munnayuganda gwe tugenda ozanya naye nze kamuyita omugwira nti no omukongo Reagan Losa yazze tuzannye omuzannyo guno naye mwenna bannayuganda tontya kyonna kyoyagala nkube Reagan Losa ngamba nze nja kimukola naomi santir bien kaka naomi santir ndenge naza neti naza kana pale nandako Musajja gamba auliranga ali waka mu nyumba ya tata e aje wano kukuba bikonde mu bikonde ebirala ebigenda okuzanyibwa waliwo mu na Uganda go bayita Saulo agenda kubera nga tuka no mukuru go bayita Steven Byaruhanga eranga ne bano bagenda kubera nga bali mbuzito obwa weight light atenga wajja kubera one bikonde ebirala okuva mu bakubye bikonde abava mu gwanga ilya Tanzania yetusubira okulabika nti no bagenda kubera nga batekawo omuzanyo omulungi obujja okuyamba emikonde okubanga bitumbuka mu gwanga lya Uganda obo lyawone kulukalo Africa.